Pulani ya nyumba ino najikoledde omwami abera mu Kira. Era nyumba ino egenda ba ezimbibwa mu katundu ke bayita Kira. Enyumba ino ya kalina yetise omwaliro ogumu waggulu. Enyumba ino wansi waayo erina eddiiro, erina dining, erina efumbiro, erina ekisenge ky'omukozi wansi, erina n'ekisenge ky'abagenyi wansi. Nenge ekisenge ky'abagenyi kino kiina ekinaabiro kyakyo. Then erina ekinaabiro ekyokubiri wansi, naye ng'ekinaabiro ekyokubiri kino kya lukale. Then wansi still erina shade. Shade eno nene nti esobola okutuuza abantu abawera 20. Eyo ye wansi w'ennyumba eno. Then ku fulo eddako waggulu ennyumba eno erina ebisenge bisatu ebisulwamu. Nga kuno kuliko ekyabakulu kimu. Ekisenge ky'abakulu kino kigazi bulungi nti kirina ekinaabiro ekigazi ssaako ne closet. Okwo nno erinako ebisenge birala bibiri. Nga kuno kuliko ekyabawala kimu n'ekyabalenzi kimu. Ekisenge ky'abawala kirina toy n'ekiyigo kyakyo. Naye ate ekisenge ky'abalenzi kyo kirina ekiyigo ekisobola okugabanwa. Ku fulo y'emu eya waggulu era einako eddiiro ettonotono. Eddiiro lino lya ba family. Ng'ovudde ku lino eddiiro lya wansi wabula eina eddiiro eddala ettonotono waggulu. Eina balkoni bbiri. Balkoni esooka ye balkoni gy'olabye mu maaso awo waggulu. Eyo nno balkoni ngazi bulungi. Neba ne balkoni ey'okubiri yo eri mu mbiriizi ga nnyumba eno. Ennyumba eno najiwadde pulaani ennungi bw'obanga ogyetegereza nga we nagikusiigidde ekifaananyi kyayo ekitambula. Najiwadde pulaani ennungi era egenda labika bulungi. Ebiseera ebisinga lwa tukola pulaani zino kiba kinneetaagisa nnyo okusooka okutuuka ku site yo nsooke ndabe ennyumba eno egenda tunula wa. Buli lw'oba ogenda ozimba ennyumba, ennyumba eno k'obeere ng'ogenda kukozesa pulaani obanga togenda kukozesa pulaani, kyandibadde kirungi n'oyita ku bakugu oba abakubi ba pulaani ngaffe ne tukubuulira ennyumba eno erina kutunula wa. Waliwo ensobi ezimu ze tukola nga tugenda okuzimba ennyumba zaffe, naye ng'ate ensobi zino tezisobola kukyuka era nga zijja sigala zikusumbuwa ebbanga ly'onaamala mu nnyumba eno. Okugeza, oyinza osanga oli ng'ayazimba ennyumba naye n'akugamba nti ennyumba eno nagizimba naye tewayitawo myezi ebiri ng'ennyumba eno tevuddeeko mabaati. Ebiseera ebisinga ekintu ekireeta ekyo ennyumba oba wagitunuza empewo gy'eva. Oyinza osanga oli n'akugamba nti ennyumba yange eno nagizimba naye ennyumba eno ebeeramu ebbugumu lingi. Ennyumba eno oba wagitunuza omusana gye guva. Oba oluusi n'osanga oli n'akugamba nti ennyumba yange eno nagizimba naye si misana si kiro ennyumba eno buli kaseera ebeera ennyogoga. Awo nno ennyumba eno wagitunuza empewo gy'eva. Buli kifo kibeera n'awava empewo, awava omusana ate era n'awava enkuba. Ebyo ssaako n'ebirala bingi bye tutunuulira nga tetunnakolera pulaani ya nnyumba yo. Yaabaffe, obadde okimanyi tokkirizibwa zimba nnyumba y'amaka kumpi na kubuliisa mmotoka.